Enkuba etonyedde eddakiika entono nnyo y'erisaaba Nansana Uganda akyebanda nga bakaaba oluvannyuma lw'okutikkula obusolya ku mayumba gaabwe ssaako n'amazzi okugayingiramu. Abamu balabiddwako nga basenda amazzi agabadde ganjadde mu nsija zaabwe okusobola okugatangira okuyingira amayumba gaabwe wabula nga basiwansana ku mazzi. Ebintu okuli amabaafu, amaseppeti n'ebirala birabiddwako nga biseeyeeya kungulu ku mazzi nga waliwo n'omwana agobye engoye ze ezibadde zikulugusibwa amazzi gano wakati mu nkuba. Abamu ku bantu babivuddeko ne basigalira kutunula butunuzi. Zo emmotoka ezaali zizaako okutambulira mu nkuba zirabiddwako ng'amazzi kumpi gaagala kuzitwala nga n'ababoodabooda ab'ekitenkanyi okulaba nga bayita mu mazzi gano. Abubatuusa yakusakidde buli lino okulaba Bukedde TV1.